Ate mwatuboba jeno mumajega jeno yoweri tivabura Museveni bafude yombo kambwe owe chitalo nebateka omukulu Muhoozi kainerugaba kuninga. Yes, ku PROJOURN Media na gamba oso kangano likinga video ate wabamaze mwatono julida mpaka lwegwako olono commentinga endowoza yo. Tumira kubantu bafe abali wano e Dubai na abali wali e Jordan e Qatar mu Oman e Kuwait mu Bahrain nembaga mati mwebali kubako e jujemu tusako engalo era mwebali kubanga ate mwatu moka kalabya ensonga ziba za mawulire ziba zindese olunaku olwalero era obutakulisa ate mwatu waguddewo ensasage na dala monkambi y'amajje aga UPDF oba Uganda People's Defense Forces ngambano mulimu bajeno abamu abavuddeyo ne bagamba nti omukulu Muhoozi ayongeredde dala okutyoboola ekitiibwa ky'amajje n'okwonoona na dala abaana esawa zino abali mu ndekero na dala mu UPDF. Bajeno bano bavuddeyo ne bagamba nti koti masho wetavayo ne kangavula mukulu Muhoozi ate mwatu agenda siga ekifaananyi ekibi eri ejje ly'eggwanga olw'ensonga nti omukulu abeera lwatu ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'attaanye ensonga ez'amajje na dala mu basiviliani oba mu bantu ba bulijjo ng'ayogera ebyama ebyekusike ebirina okubeera ngate biri bidichi bidi personalized chigambo tekiri personalized chigambo chiri classified ebyamanga bidi classified omukulu ono Muhoozi asiba byogera lwatu atenga mwatu teri amukuba ku mukono omuzeyi we tibwabula yavayo na gamate ensonga za Twitter Muhoozi asoka zesonywe yesonywe ensonga za politics ku Twitter na yate yamulaga nti ebyo byote yabiwulira era navayo na gamate ye musajja mukulu teri muntu aina mukuba ku mukono kwecho chaba aitekedwa okukola ina ne family toyinza kuveri ateno mulagira mbu ave ku Twitter chiba techikola chovola banti bajeno mbukambo bwe kitalo bagolokose ne bagamba nti Muhoozi ono mwatu yetago kangavulamu olwensonga nti ebintu byakola mwatu bimenyera ddala amateeka ate birabisa eggwanga erya Uganda munsi ezenja ulo juzi yavuddeyo ate mwatu nawagira abayekera ba M23 nagamba nti abo tebalina buzibu wabula bagezaako kulwanirira dembe ate eria bwenga abatuusi mu ggwanga eria Congo ekintu ate mwatu ekyakyusiza ekifaananyi eri bana abakongo ne balabira ddala nga ate mwatu Uganda eringa ate mwatu yeteeka omusimbi mu bana abayekera okubanga ate babalumba okubabuzaako emirembe ensonga zino nyingi nnyo ku Muhoozi naye nga mwatu bajeno bo bataddewo na kakongo bagala akangavulwe mu court martial likinga commentinga hero subscribinga ku PROJOURN Media.